Wetwekwasa Katonda zekakasa teri kigenda tulima goge mazima okiraba tulina okwekwasa Katonda kuba Katonda ye buli kimu yagenda tukwatirako okiraba abula musumba service ya leero enkutteko nnyo era owedde oyogera nga buli kimu okigamba nze era musumba Mukama akwongera omukisa. Amina. Olaba nabadde nebase Katonda nambikulira. Nangamba bikuraawo awo oba osomera ku bantu bange. Era nange saakoze ensobi. Era we nasinzidde nengamba kino kankibuulirira abantu bange nabo baddemu amaanyi. Yabadde yange kubanga obubaka bonna owedde oyogera naye ng'oli kunze nga ndabira ddala ogamba nze era musumba. Amina. Amina. Naye kyamazima kyenkusaba njagala tukwatagane newankubadde nga tutandise nga tuli batono ate mugwamu amaanyi njagala tukwatagane saba munzikiririzeemu kasita munzikiririzaamu nemukiriza ne Katonda oyo ali muggulu akola ebyamagero ebitono n'ebinene oyakolera munze kuba teri eyesiga Katonda aviira maawo. Zinkakasa tugenda kuzimba kyaki ya Katonda enene. Era sister Mebo goge mazima njagala onyambeko ofuuke kyakubiri kunze kuwadde obuvunanyizibwa kati. Ye musumba. Ogenda kubanga gwakulira ba Asha bana babala kimu kyekumi ababala sente obuvunanyizibwe kubi byonna okimanyi tetulina butebi. Naye musumba nabisobola nze nga saasoma bulungi simanyi obuvunanyizibwa obwompadde nasobola obukwasaganya. Kito kitya ogenda bisobola kuba nze mwoyo yandaze dda tigwe asobola buli kimu mwoyo agenda kukoleramu era ogenda kukola ebingi ebinene byobadde tosuubira. Amina musumba njagezaako musumba. Tokitya kubanga teri eyakkiriza Katonda naviira maawo. Amina musumba. Amazima go nze nkukakasa nkugamba ogenda bisobola. Amina. Kakati sister Mebo omanyi nyinza okubaako n'olukungaana n'abasumba bannange nenzijjamu ng'obudde bumpiseeko. Kakati Bible yogimanyimu like bwemba nzizereeti noba ng'okwasaganya abantu westali. Bible yongimanyi eyo Luganda. Engeri gye saasoma ya Luganda gye nsobola kubeera nga nsoma ne mbabuulira nga naawe bw'otuuka musumba. Ekyamazima nsanyuse nnyo nsanyuse bw'oba ogimanyi ogenda kunyamba nnyo nsanyuse ogenda kunyamba ge mazima. Kakati sister Mebo simanyi bw'oli bulungi mbadde nsaba tugendeko wali waggulu ka restauranti tugyeyo ku kyemisana. Musumba tugende kubanga siri bulungi wadde tugende naye nga njagezaako nja kukola bulungi kusuubiza. Bannange mukama mulungi ate Jose nekusanga mwami wange. Munange njagadde okubya akasimu naye nga time sirinaako. Buzibu ki? Munange wotobadde. Funya akasimu va kusomera eyo. Ate kiki? Agambe nti baneetaaga. Kiki ekibadde? Munange nange sinza kugamba nsonga ntuufu. We naatuuka ku ssomero namanya ensonga entuufu naye saawa zino sina kyenyinza kugamba. Omwana oyo omulaba mukyala n'agamba omubuulirire. Era bw'otuukayo nosanga ensonga nga bakwemakula kukola ki nze sijja kusasula ssente kuba n'akasente ennaku zino kanneekubya mpi juzi nali ngoba ddiiru yange neegwa butaka. Kitegeera kasita omwana omuwala Baganda baalugera nti bagamba omwana omuwala asenana nnyina. Ndowooza si ensonga naye nze mukulaba okwange ndaba nga kyabadde kirungi neetuukayo we naatuukayo namanya ensonga entuufu. Naye abasomesa abo balaba si bangu banzo pakati bakufumizewo ebintu ntwawe ebirala bibaagala okusaba ebitalina makulu. Kitegeera ekyo nange ekimanyi nze sijja kusasula nedda. Okitegeera nze kamala okutuukayo we naatuukayo nja kumanya ensonga entuufu. omwana tumuzaala bameka? 2. Kati naawe kasita okola naye ndowooza sente wazisasula si kyekyo. nazisasula nenzimalayo. Nze ndaba nga ekituufu kyali badde bwe kiti
kantuke ku ssomero ndabe ensonga entuufu naye oba oli awo bayinza okuba nga balwanye oba bayombye tomanya kituufu anti era lyeriddalo lyegamba nti singa omubuulirira kugenda nekugamba buulirira omwana naye mwami naawe kimanyi bulijjo omubuulirira gezako okumubuulirira kale tuukayo yes mwami tulabe kiki kye bagamba mwami kale bambi kati olaba obadde tonkubidde nakunkubira kumbuulira nti ovuddewo nze mbadde nzijja waka mmanyi gy'oli mwanange nzikubira ku ssimu ngera time tekuliiko kati mbadde ngenda kusanga mu ggalo akasumuzo okalesewo wali kali gye tuli oli otya mulungi basibeta nnyabo mulungi nnyabo nga muli ku kkubo wano obuuza ki tewantama Gwe tubadde ki? Uno sisema. Sindukiriza n'emmeme nange. Sibitegeera. Kiki, oli mulwadde? Siri mulwadde. Kati oba toli mulwadde obadde ki? Kye neebuuza. Tewali emmeme badde nsindukirira n'ensesema. Ate kusindukirira etya nga terina weevudde erina okuba nga erina weevudde n'osesema. Oba oli mulwadde yogera bakutwale mu ddwaliro n'ekyo kimu. Nze siri mulwadde, mugambye siri mulwadde. Lekyo, tobanga oli lubuto. Lwaki olowooza nti nyinza oba n'olubuto? Ati busisema. Ate si gwe gusoose okukulana nawe nakulaba mu ddiisa naye saayogera saakugamba. Ekyo kitegeeza nina olubuto. Lekyo mbuye amazima oba oli lubuto. Mmemme nsindukiridde mukati nina ensesema. Tekisoboka buli kanaku nze mbadde nkulabye. Oli lubuto. Kati oba tigwe ki ky'oyagala? Kumanya mazima. Kale nina olubuto. Nduyina mwe luli. Olwanyi. Olubuto lulwo. Kati oluba olwange lwaki bulijjo toŋŋamba? Mane Robert. Mbadde nino soko kakasa nti kituufu mweruli. Kyobola mbadde sinnakugamba. Ate kakasa otya naawe? Lwaki tobanga ompisaamu amaaso wano nga balobi ne bampisaamu amaaso? Ate nga lwaki nkuyisaamu amaaso? Robert mu nnyumba eyo nze asinga omanya nti oli wa mugaso. Toli mwami wange. Kati wemba ndi mwami wongo kitegedde lwaki bulijjo toŋŋamba? Kyokka gwe oli mwana muto osaamanya nti ndi lubuto oba sitori? Mbadde nenda kukugamba naye bulijjo naye nenda akaseera akatuufu nkugambye mbadde njagala sooka kakasa nti nduyina. Kati lwaki mmaze kukazaakaza oyo kombuulire? Naye kasita nkugambye nduyina. Kale tugenda kukola tutya? Ate ku kyaki? Gweolaba kalikana akaseera akatuufu mweteekedde okufunira olubuto. Tugutwala bigenda mu maaso ndi mu bizibu byereere emitawaana gyangwiridde dda. Kati gwe ng'olyoka ofuna olubuto gweolaba kyekino ekiseera ekituufu. Ate si wandibadde ofuna olubuto nga nina ssente waliwo nabeera ne ssente. Olaba ssente zimaze zironona zonna ze nali nkubye ku ssenga nga nzimubbyeko nezikyakalamu neziggwawo akabaala ne kagwa. Kati gw'olaba ofuna olubuto nga sina mwadde n'ekikumi. Ate omusajja ng'omuddamu omuzamu bukambwe kiki? Ono omwami mulaba ono kiza yatumizza obwavu wano ku KIRIBEDDA. Ono bulijjo yatusiza obwavu. Oyo gw'olaba oyo. Musajja ono. Nze sibasanko bwavu. Sya juzi tewannemesa wano akapoti kange nali ngenda olw'okuba musuubula amataka amanene. Tuwalina ssente ate nga nze nnyina ssente. Naye akankasuubire nga teekemu ssente nange nsobola okufunako ssente. Oli oyagala nkole ki? Kale mwina ssente zammwe. Olaba mukyala? Mwami. Nali nfunye omugagga ng'alina ettaka ng'ayagala nditunde ng'era nfunye aligula nga tugenda kufunako akasente. Kitegeera? Omwami ono n'ayita eri olw'okuba ye alina ssente n'alinnemesa n'alisuubula. Ono yennyini ng'ate nali nfunye omugagga agenda oddigula nga ngenda kufunako akasente tugule ewaffe naffe tuzimbe. Kiraba. Ono omugagga n'alinnemesa ssebo. Franka, ezo entondotondo zijja kukulemesa okufuna ssente. Maka mbadde era nzeeyo n'eddiru endala. Tompa. Lwaki ate? Tompa. Ompitamu. Kyonga kati owa buloko obuvuddemu. Sisobola buvaamu. Era kusobola bunzijamu. Kansigale n'obutondo bwange bwentunda. Sobola okugattira abaana bange basome. Mwami. Wange mukyala. Oba oli awaliwuliza omwami ono kyatugamba. Tomanyi twalifunye kasente. Sikyasobola kukwatagana n'ono kizza. Namukoowa.
genda okwatagana na bali banene banno nze naye kansigale n'obutono bwange obupoloti bwe nagattiriza nsobola okufuna akasente kempere akawerera abaana bange sikyasobola kukwatagana nawe bwandakiza Franco boganye nange dino njazi kuyisangako nzeyongeddeyo tewali nange kankwatagane ne batono bannange nga batunda obutono mukyalo ye namukoowa nange mulayo musajja muzibu nnyo namukoowa ne Robert kati nze gw'ogamba nze Katonda kuba Katonda yasalawo omuntu n'amuwa omwana ate atya gwe tosalawo Katonda bujjo tannayagala kati era yasazeewo n'atuwa omwana oli tomwagala omwana wange kitegeeza gwomanyi ki ekyetaagisa okulabira oyo omwana ali mu lubuto gwomanyi sente mmeka ze tugenda omwonooneraku oyo omwana ne Robert kankubuuza omwana omwagala oba tomwagala omwana mwagala siganye naye ajjidde mu kaseera akakyamu gandibadde mawulire malungi nga nina ssente naye ga tegafuusa amabi lwansonga sirina ssente ziteeza sente ze zikweraliikiriza tewaliwo ekirala ziekyo mwami wange teweeraliikirira lubuto kuba ninawo akasente ke ninawo ekyo bwe gyolina ssente ninamu akasente kange era mbaddengawo nga nsevinga akasente kange mpolampola kuba nkimanyi gwe mwami wange ebyo ssente bikutawanyamuko ekyo kituufu oli mukazi nono otegeera ekyo kibaana kuwasa olaba otereka kasente ekitegeeza nga towezaamu ekinaana oba akakati ekinaana ngwe teweeraliikirira ssente zenina tusobola otutandikirako kuba ziweraawerako kale awo tekina buzibu kalekaleko naye tufaayo nange nja kuyiyanga omusajja mbe nga kale kyenkuweerezangayo mpolampola saakulekerera weka nze nkimanyi mwami wange ofaayo kati balubbi nabo bwaba bagambyeko bakimanyi waawe balina ovaamu ez'engoye n'ezeddwaliro tomanya ne Robert kankubuuze neera olowoleza mu mulamu Robina yaba atugulira ogwebwa omwana ti yalina ssente Robina naawe ekyo kimanyi nga yalina ssente atya kyokka ekyewunyisa oli na mutoowo kola naawe ozifuna oli mutoowo obeera otya nga mutoowo akusinga ssente Robert tomanya Katonda wanaaba yagadde ajja kumpa ssente wanaaba tannayagala era tajja kumpa Katonda temwekwasa ssente azikuwa naye ozikozesa bubi ate ntya naawe boolaba ne ssente ezisembeyo si yazimba sitaani yazimba nabbanzibu ekitegeeza era Katonda tannayagala ekyo naawe olaba kirabi mwami wange omukisa gwa ssente oguyina gw'oguyina era wandibadde ne ssente naye ozifuna ozikozesa bubi nja kunyiikira kukola naye era Mungu aba yasazeewo era yasalawo ekibimanyi naawe anti era kati obuvunaanyizibwa bweyongera enkya n'eggulu naye tutya sigenda kudda mu kunona ssente obuvunaanyizibwa mubufunye kati wengenda okunonera ssente ndabawo kati kitegeera kale kansuubire kitegeere naye bane nantumbwe omuntu gwe nagambye okwanguwayo kati natuuse dda wano mulinda simulaba naye bane omukazi ono simanyi kikyagenda kuŋŋamba wange osibye atya nno mwami nsibye bulungi osibye bulungi mwami kulikayo nvuddeyo saawa meka zino z'okomyewo mwami zino zakawera saawa emu n'eddakiika 10 nagambye komawo saawa meka wano mwami wangambye komawo saawa emu era ze nkomyewo esimu yange egamba ziri saawa emu n'eddakiika 15 nagambye saawa emu ng'okomyewo wano naye era mwami wangambye saawa emu era tukyali mu saawa emu ze ntuukiddemu tezinawera saawa 2 naye era bannaye obutasoma kibi kati gwe tomanyi nti saawa emu ebeera emu sikugambye mu saawa emu kitegeeza ne walikomyewo saawa emu n'eddakiika 4 walingambye tukyali mu saawa emu ate nno eri nsimbuddeyo saawa 12 n'eddakiika zibadde ngaana nga tennaba nakuwera saawa emu nze ndi musomesa ffe abasomesa tukwata obudde era kati gwe singa obadde muyizi wange singa nakubye edda kibooko kubanga oli leeti saawa emu n'eddakiika 15 nagambye saawa emu okitegeera ye mwami nsaba kunsonyiwa mwami nakugambye okomewo saawa emu okimanyi nti natuuse dda wano obwedda nkulinze nze semaka nga nze nninze omukyalo wange yatambudde tannalowooza kuddaka nantumba otandise ogwa ebigezo jjukira tugenda mu bugagga nagamba ntya nagamba njagala ndabe oba embeera y'obugagga onaagisobola kati otandise okukola ebyo abagagga bakwata obudde nantumba onaasobola embeera y'obugagga kyova olaba ndowooza kukugattako omukazi omulala mwami ayinza okusobola ebintu by'obugagga bino
kakitegeeza mwami tekizze lwakuba nti nkereye wabula kibadde mu bwongo bwo nga wayagala dde okuwasa omukazi omulala. Nakugamba tetwali wano ne nkugamba nti embeera zo ze zigenda okusalawo nga njagala kulaba obadde mu mbeera y'obwavu n'ogisobola katuyingira embeera y'obugagga nayo onaagisobola kati otandise okundaga otandise okugwa ebigezo. Nedda mwami kati mbulirira ddala ekituufu nti nze wali onneeyambisa otuuke ku bugagga onsulewo ofune omukazi ajja mu ssente. Gwe Viola okimanyi nti omugole ogutuuse Robin onkubidde essimu ne mpulira bannange mwana gwe nga mpulira essanyu ne ŋŋamba bannange era ŋŋambye ono omwana ali kuki obudde bugenda talabikako. okimanyi nti nze waŋŋamba luli ne ndowooza nti byakusaaga. Tewali kusaaga layira wangi maama nga byakusaagawa oli yantegedde wangi nnyabo era ndi wano ndi mu kulowooza engoye enzijjeewa. nyina omukyala gwe mmanyi mwana gwe oli omukyala ayambaza wenna n'obeera ng'oli oti nenshanana bannange mwana gwe Robina oli omukyala ayambaza abeera mwana gwe omukyala ali kawempe wangi ayambaza wenna n'oshanana kawempe bambalizaayo omugole n'avaayo nga lwaki naawe kyenjagala naye naye Robina kishi eri omukyala akola bulungi ate ng'ebintu bye byalayisi eyo naawe mukyalo Robina ate n'ekirala nze sinoonya layisi ekisooka ndi mukazi mukozi ekyokubiri n'omulenzi gwe nnafunye si waakusabira mu bya ssente agenda kumpa ssente lwaki ŋŋenda eyo ewa layisi. Robina wampise kukolaki ki ekyampisizza twogere ku by'omukolo eby'omukolo bye twogerako ne buli kye nkugamba okiwakanya naye naawe kawempe mukyalo nnyo olimba ne Robina wampise kulonderako naye ate ndaba ggwe ebintu byonna ebisinga ggwe obyerondera kale Robina ogenda kulagawo waliwo mulungi bridal wano ku Ntebe road abadde kyono oli akwambaza n'ofuluma nga wenna owedde oba osazeewo ebyengoye nti ogenda erimba mulungi bo kati ekyenviiri at least tukiwoyo omukyala kuba ye akudizayininga omutwe bannange wenna omutwe makeup buli kimu ogenda okugira nga kiri kiti. Nedda nze ŋŋenda wali ku mulungi we tuba tugenda era we tulina okukolera buli kimu naye nawe toyinza kutwala munneeyo kawempe mu nzigotta. Robina ekitegeeza eyo gy'oyogera mpulira oyogera nga buli kimu kya bbeeyi mwe mugenda n'okunnyambaza buli kimu ate kati obeera metroni wange n'otandika ate okunoonya engoye walala lowoozo bino biyita bya mivumba buli kimu gwe metroni olina kubeera nga nze tulina kuba nga abafaanagana kwegamba nga ffenna tuli bwe tuti bagambe bawala bassemakula baabo gwe kyolina okukola kimu kwata akasente kaako koolina akatono kobadde ogenda oteeka mu mukolo ojja nze byonna ebisigadde ngenda bikola. Bannanga abantu b'okukiribedda bawedde omulenzi alina okumukakasa kyatwala nti kyekyo. Abantu bakuno ogenda bansirisiza mwana gwe bogedde Robina yadiba simanya Robina biki ebyaffe byawedde dda wangi maama bino byobadde bazunga simanyi Robina yadiba simanyanga era maama bamulogera ku kyalo omwana tavaako omuwala wasemakula bannaye boogedde naye ŋŋenda bakuba akavulu korede wakaba kubyedda ate wakyaliwo ekikyagaana wangi maama oli yantegedde ate engatto Robina nyina gye mmanyi mu wino omwana gwe batunda engatto ennungi ate ku bbeeyi layisi. Naggaanye okwogera ekigambo layisi ekya ssente kyesonyiwe kubanga nze nnoonya kirungi njagala nfuluma eno ennyumba nga ninga avudde mu ggulu omanye munyenye. Ekyamazima Robina nsobedde wampise kulonderako ne buli gye nkugamba owakanya ekituufu oyagala omazeeko n'essanyu lyange. Nakuyise naye kati kyenzudde ebintu tobimanyi. Mbimanyi Robina. Era kyetugenda okukola Viola enkya tukeere tugende tulabe engoye. Bwogambye okusinga okudda wano twemoola tetulinawo na kyetukoze tutudde butuuzi. Kati omanyi Robina ogenda kwambala kalaki anti kati byenkugamba okukola bitandise okukulema kati nze oyagala nkole ntya naye mwami ndawo toyinza kuŋŋamba nti kano akantu akatono ennyo kenkoze ate era ntuuse essaawa zikyali emu. mirundi emeka ng'onsaba okugendebwa sisitawo nga ŋŋaana mwami era bulijjo ŋŋaana naye leero olwonzikiriza ngenze ndi musanyufu nzenna naye bwe kuba ku mulundi ogusooka okoze bw'otyo kati ngenda kujjawo amaanyi agakkiriza okuddamu okukkiriza ogende ye kambuuze obabuulidde bye nagambye nti tugenda funa ssente oba nnyonnyodde byonna nga wowabiŋŋambye bimugamba nyongeddemu n'ebitaliiyo obalese nga bamativu bakakasiriza
mulese yenna sister wange bambinga musanyufu ngesanyu libula kumutta nti mwami wo muwonge agenda kati kufuuka mugagga yeddoosi mugambye bawange kati yeddoosi ne bagamba batyawo ne boogera batya agambye mugenda kufuna ssente ekyalo kino kigenda kufa bufyola bawo bwafuna ssente ekyalo kigenda kucyankalana kati awo nno okoze bulungi kati n'abantu gy'oyiseeyo zo bagamba omanyi kyenkoze obwedda buli wempita ne mwensanga omuntu nga mulengera ddaali ng'ali ku bibye nga nsooka ne muyita nensooka munnyonnyola embeera yaffe nga bwekyuse nga nyiza bayitako ng'obabuulira buli gwensanga nga mugamba bba wange eddoosi awo ekyo kirungi bba wange eddoosi wadde tomanyi kyekitegeeza era nga nnyongerezaako nze mukyala ddoosi okitegeera kakati omanyi nali naggaana okukola olugambo naye ku luno lwokka nakukkiriza okola olugambo buli gw'osanga mugambe ye mwami era kwokoze ekyo nkusonyiye onsonyiye mwami neyanza nnyo mwami neyanze nkusonyiye webale kunsonyiwa mwami kati mwami ndowooza ebyokuwasa obivudde togenda kungattako mukazi mulala ekyokugattako omukazi omulala nkyakirowoozaako naye gwe kyoba okola gwe kanya kweyisa bulungi gendera ku mateeka gange kola ebintu byenjagala bwe nalaba ng'oterezezza awo nange nja kubiviirako ddala kale mwami njakola bulungi nga bw'oyagala ekyo kyoba okola kale mwami naye oluddeyo naye kale sente zigenda kutunyumira kala of course ngenda kwambala green Robina kukala yonze ndaba nga blue yagenda okunyumira blue teyali badde mubi naye blue ali common buli muntu yenna ayambala blue nze abagola abasinga bendaba ennaku zino bambala blue naye nze nedda nze ngenda kwambala green green ate ngenda kuvayo nga ntunula ngenda kwambala bwotyo nze kukala yange ndaba nga ekinanyumira nze pink ndaba nga yajja okunyumira olwofaananyi omusudani naye naawe wanje tongamba nti tulinayo abagenyi ate omugenyi akyalidde gwe omugenyi wange kiki naawe mama ki ekyovayo tewali kiriwo ki ekiriwo oli kiriya ng'oli musanyufu ati nkulabyeko bino olina mwanyoko nkugambye oyo buli mukazi amutabula ndowooza omulaba yenna asavu wadde talimu wadde akatukula kati awo waali ekikogeza ebyo byonna kyekyaki nze okubuuza ku bagenyi bange ninamu obuzibu gwe wabaleezi weyogeza ngengaobuze mwana gwe nga gyendi ekwese tuye tubalowoozaako wangi kiki naawe ne Robina wali mukazi muzibu nnyo nze muganda otonjagalizaako wadde kale sebo basingirangayoko tagalira mulinzi gyako obwenzi nze kyekiriwo kati laki tuli mu muddu za mukolo abala yose n'okyogerako Rebeka nze mugenda kunkola mutya tukole oyagala ki tubadde ki ati ebyokwambala Robert kyogamba gwe taata w'omugole gwe talina byakwambala naye wansala gwe ndi close kati nzijja wa seti nawe ebintu byange obimanyi ebintu byange nawe obimanyi seetaaga kwerabisa nnyo nawe omanyina era olina okuntetenkanya olabike nga mukolo nyuma kati wano bulijjo mmanja omukolo mazima kati obadde omanja gwakinga n'ebyokwambala tolina ate olinayambalirako jinsi zanze enkuba n'ebivesiti tukole tuti muntetenkanyize nange nyuma omukolo oba kati simanyi nakuma kuba ndi confused mbe taata mbe muko mbe maama ebiki kuba nina bakayitalo kengendo beerako eno enkoko y'omuko eno omutwalo gwa taata eno simanyi gumasi ya maama bannange gwetereera weewunzise byonna bibyo n'oba mulungi omu ogenda kubeerako kimu ogenda kuba taata ebyobuko biveeko tugenda nnoonya omuko teweeyogereza wa bannange weeyagaliza naye enkoko nzagitwala omuka n'abeere naye enkoko yange era weeyogeza wano gwe buli kimu kikyo eno mbadde nzize togere ku nsonga za Rachel naye wakuba nti waliwo omugenyi ate Rachel abadde ki jasa ayinamuko ebintu ntwawo naye tujja biraba ndowooza ng'omugenyi agenze wabula Robert ne bakazi bo bannange bayi mikwano gyange kanava kansimayo kyakale twaliza muli obwenzi gwebagambe buli omuntu ngenda mumukwana gwe kanamba kokagazaaki ama ku WhatsApp mbeeranga konkondako tinaddamu
wabula bambi wansala bannange Robert obwenzi bwamumalamu amagezi talina kyalowooza oyo gwolaba abakazi bamutabulira ddala bannange abakazi bamumaliramu ddala amagezi tategeera omwana obwongo bulowooza abakazi talina kyamagezi kyalowooza kirala bannange ate omukolo kagugwajja kungwanga